الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه، أمسينا وأمسى الملك لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل، ونعوذ بك من شرها، ونسألك خير ما بعدها. تلمزق ربيع الأول gwagwakusatu mukalenda yeddiini yaffe y'obusiraamu. Muharram gwe gusooka, Swafur gwakubiri, Rabiul Awwal gwakusatu, Rabiul Thani gwakuna, Jumada al Awwal gwakutaano, Jumada Thani gwamukaaga, Rajab gwamusanvu, Shaaban gwamunaana, Ramadan gwamwenda, Shawwal gwa kumi, Dhulqaada kumi na gumu, ni Dhulhajji gwa kumi n'ebiri. Osanga omwana omulenzi ng'akusomera lineup ya Arsenal mu mutwe, ne ba substitute n'abateekako, naye nga tayinza kusomera myezi eyo mu line. Masuhaba mulamba lineup ya Arsenal agikusomera mu mutwe nabali katebe, ate jukira nti buba nibakyusa abazanyi sizoni weegira nga bagula abapya nga batunda, gino emyezi tegikyuka. Sibe guli tyate gundi awe bamutunda ne bagulamu gundi. Mu myaka esatu nga layina apo yonna eyiise, waliwo bapya ate naye nga bonna bamanyi. Akonno kakwetereza mvubuka asobola okukwata, ate nno si layina apo emu neyegundi ne maniyu kakati waliwo ne gundi eri waliwo n'asala n'agenda ne muliija endala mu nsi endala, ate nno nga bakwata n'obbannyonnyola anti gundi ne gundi be basoosema betegeera, naye bwe omuteekako ne gundi ate abo tebakwatagana bajja kutukubya. Obwongo obwo bwonna amaanyi ago gonna, obunyiikivu. Tuli mwezi gwa kusatu ogugambibwa okuba nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazaalibwa, gugambibwa gukiteeberezebwa kubanga tewali bukakafu. Abawandiisi b'ebyafaayo bonna kyabalema okakasa date entuufu Nabi mwe yazaalibwa sallallahu alaihi wasallam. Saate gogo yafiiramu kituufu yafiira mwezi guno ogwa Rabiul Awwal. Kijja kitya? Okusooka tewali yali amutaddeko focus nga teri amanyi nti ajja kuba wa bbeeyi, naye eno gye yasembera nga kamera zonna ziri kuye buli akamugwako kawandiikwa kubanga yali atunuliddwa ensi yonna. Kyovula bukufa kwe, ennaku z'omwezi, essaawa, eddakiika byonna babimanyi. Niyo okuzaalibwa teri akakasa, bibuusibwabuusibwa. Naye tukubiriza abavubuka baffe, obudde bwandibadde obwo omuzanyi wa Arsenal Man U twala tugende, buweemu ebyafaayo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, olw'ensonga buli stage kwe yatuukanga mulimu ebyokuyiga ebidde eri obulamu bwo, era osobola okufunamu ekyokuyiga ne kiggasa mu lifestyle mwoyita ekyokulabirako. Nabi sallallahu alaihi wasallam emyaka 25 egyasooka yali mu hard life, talina wadde ekikumi, talina mwasirizi, talina maama, talina taata, talina brother we nti oba mukulu we yali mu kibuga yakola akolayo amuyambeyo, tewali. Naita mu hard life ku myaka 25 Allah namusinkanya omukyala Naggaga n'ayambala kakanzu akapya sallallahu alaihi wasallam. Ekyokuyiga ekiri omwo tinsi esobola okunyiga, mirimu gibuze, akasente tewali, tofaayo ajja kuggulawo. Tofaayo teweeraliikirira, ajja kuggulawo. Emyaka 25 nga tamanyi kye bayita ngatto etegerekeka.
emyaka 2 mweji tayambala nko kulugo erupya mukyazaalwa amala kuwa Sadija ala namu mchalo omugagga aino mutima omugule kubanga teka ati abalero omugwa konga mugagga ningo mutima gwe mugali yenu sigalirawo ngapo badde ni Allah mu mchalo omugagga na mugulira omutima chokwige kiryawo ti olusi life enzo kufuka hadi ne gumikiriza toterebuka kuva ku din toterebuka kunonya sente za halal osalewo osinonye muharam kubanga bavuka bambeziga neza halali ngalayira tikati ebyo mbitadde obakati kicho bakikize nonya sente halal haram si chaina chigambo nedda olusembere kalubane wanvuwa niyajja kugulawo yamugulirawo olugulira namuwa omukyala nga ula ne government ati namala nazibasonyiwa nga chaina bwetukola wano Khadija bwetwogera ku bugagga bwe yalina omukyala wa nabi sallallahu alaihi wasallam fe tuba tusaga busazi yali mukyala mugagga binojjo ova ku muntu awula government ati nazibasonyiwa polisi tebanafuna musaala ti zizo mutu ali munafuna muze tiatezi tulemie ntikali muzileke ali tushimye endala oyego ya muwa sallallahu alaihi wasallam kale tukubiriza okusoma ku byafaayo bya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga bimu ibintu bingi ebifaanagana n'obulamu bwo nga bwo bisomye n'olaba gye yatandikira sallallahu alaihi wasallam ne gye yamalira oddamu essuubi kubanga gye yatandikira wazibu gwevanga kuba nti mu nsi olimu weka maama tewali tata tewali tisiga nti naye omukulu wange mugezigezi ali eyo e Nairobi anampereza yakasimu teri oli bwogu banamunigina kuba nti yaina mukulu we tiyaina mutowe kale ate gwe naye ne kumukisa mu kibuga wali obulaza ojoddukira n'akuwayo emitwalo esatu nosaako mu nsawo n'ozimba ebyafaayo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam ebisinga bitambulira mu bulamu bwaffe mulimu ebyokuyiga kati tubisomeko nnyo bizaamu essuubi kyatugamba nti wala saufa yutiika rabbuka fatarda tulaba nti life ekyali had naye mumaaso ajja kukuwa ebirungi ojja siima ajja kukuwa ebirungi maaso osiime wala saufa yutiika rabbuka fatarda nava ku nsonga eno tugende mu kitabu nga tindoze abamu temunaana kuzaalibwa waliwo essimu yali ebbeeyi wano nze nasooka kugiraba ne honorable kyanjo Allah musaasire twali ku mukolo Nokia 3310 ya rabbi Allah walimpa ku sente nange njagula eyo kati ngende Saudi Arabia okusoma university nzifuna ninkigula nenjisa mu kanzu nga nti alhamdulillah duniya njimaze kati gye tukwata kyava kugamba nti mu maaso ngenda kukuwa ebyebbeeyi ebitamanyina byolina kati byetwali tumusaba luli atuwe kati yatuwa n'ebisinga biri 3310 yalinga kika kya Nokia naye bagikuwera obwereere otunulako obutunuzi bwotu n'otambula n'omugamba nti wayo njaga zaaki nti yiino tinaandika sinze nateeka mu layini yange wala saufa yutiika rabbuka fatarda omulezi wajja kuwa ebirungi maaso osime atwetaza bugumiikiriza na butaterebuka kuva ku mazima tutandika okukola haram olw'okuyiga edduniya nam bismillahi rahmani rahim alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam قال المصنف رحمه الله
باب الرجعة. قال المصنف رحمه الله باب الرجعة. abatunulako mu kitabo kye tusoma Bulugh Maram waliwo hadisi esemba yaawo naye efaanagana ne ginnaayo emabega tetugenda gisoma kubanga twagimala simanyi lwaki omuwandiisi teyazizaaniganya naye siikirizibwa mukwata mistake kubanga bali baali bamanyi bayirimu fate tusoma busomi bitabo byabwe tetuli bamanyi. qala almusannifu rahimahullah babu rajaa. olwaleero tuyingidde omulyango ogwogera ku ba x jukira tuli mu kitabo kya bufumbo mwawukanye mufune obutakkaanya agende saagala namutunulako natomeera eyo mbwa shitaani byonna tubyevumye tubimazeeyo. guno omulyango ogwogera ku ba x nabi muhammadi sallallahu alayhi wa sallam siwa kusaaga saba profesa enkolagana yaffe ne ba x kizibu osanga omuntu mu nsi muno nga talina x. bahafidhu lquran abasomesa baffe basomesa yirimu gwolaba nti oba yeyamala banagga ate olukuba kuba gagga ne gujja bagira banagaga baba ne ba x bangi bamutawanyamu ngaasuulaawo nga nimuuka gitwali nviira sala kutunulaku afuna omulala. togenda kwogera ku ba x olwaleero. mu Buganda Kingdom amagezi ge bagaba todiranga x akadda nnyuma ako mwana nkabulabe abawi b'amagezi ba counselors baani agatodiranga x duyi yali azze kumalayo kukumalawo n'amisi nga kati ate omwongera omukisa omulala akumalirewo ddala duli yali azze kutta n'amisinga kati omwongera omukisa akutte toddayo ati oliye kati olidde x kitegeeza ekintu kifu b'obusiraamu bwogera ki ku nsonga ya x gwe mulamwa gwaffe ogwolwaleero hatta ne mutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yaina x kakati gwe gwani owaye oyala okweyita ki eri mabega kaawo mu muhadhara gwaffe lekisa yaffe yasembyeyo twayogedde ku Ibnatul Jawn oyo yali x wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kakati ye Allah tabaraka wa taala atugamba nti wa idha talaqtumu nisaa fabalagana ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradawu bainahum bilmarufi. Allah atugamba mu Quran ayogera kuba x abantu baba bayawukana mu bufumbo buli omu nakwatagage agenze e Jordan n'agenda mulala ali Dubai mulala asigadde Kampala ne bajja bakizuula nti ensonga ezabawula zaali temuli ne bagala okuddingana tukkizwa bagaana balemesa go amateeka g'obusiraamu batukkiriza okuddira ba x singa baba bakwataganye emitima ne balaba nga obufumbo bwali bukyasobola okutambula twakipapira tubuzeewo b'obusiraamu bukikiriza bali b'obusiraamu bukubiriza nnyo ate x okusinga omupya b'obusiraamu bukubiriza nnyo okuddira x okusinga ki kubanga ate emikisa gya x okuba nti yali akutegeddeko mingiko okusinga omupya agenda okutegeera obutegeezi ekitonde kibaita omusajja ewakaawo tuba n'embeera za njawulo waliwo anywa kyayi nga entangawuzi nkambwe ennyo bamwita kafulasika ng'olutuuka waatulawe kabeera ono x aba amanyi embeera zo ontamanyi omupya wakuyigiriza waliyo abamu ng'alina enva z'ayagala ewaka okulya nga yezo ezimwomera ekika emmere tuba n'ebintu bingi agyokomya okukula kyolaba mbazita ntondo oba n'ebintu byewetaaga ayetuyagala nnyo okunnyonnyola
kati akumanyi amanya kino wano esaa bweziti feesi bwe besoma bwetyo yeetaaga kino esaa bwezit feesi bwegyeyagize bwetyo yeetaaga kiri kati ate ono x aba yabitegeerako ono omupya odda ku zero ntandika kuyigiriza muyigirise kati Allah naatugamba nti wembanga mutadde abakyala ne babanga baawukanye abafumbo ne wayita ebbanga ne balaba nti basobola okuddamu ne bakola obufumbo tembalemesanga agamba abantu ba famire y'omukyala ti bannange mbadde nyala munzirize hafiswa bwange fala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajahunna idha taradawu bainahum bil ma'ruf tembalemesanga eteeka lino lisibwa ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga mujahiliya period aha wano waliwo ensonga nkulu wano abagamba nti tusomesa ebintu bino tusomesa cultures ez'abawarabu ne tuzireeta e Uganda Nabi sallallahu alaihi wasallam yatuukira mbawarabu nga bw'otwa omukyala taddayo kufumbirwa walala wonna ewuwo tadda n'abasajja alala tebamutwala ateri era wategeera nti waliwo omwami yamututte eyo jambiya akulumba n'ekitala bwekiti anasigala busigazaawo yali kalitya era nga n'omwami okimanya nti omukyala gwe njagala okuwoowa yali yafumbirwako ewalala bw'ayita otadda ogenda kundeetera bizibu musajja kunnoonya nabbi sallallahu alaihi wasallama n'aleeta n'abayigiriza Allah agambye temulemesa bantu babafunye omwami wo omulala amutwale oba yagala kuddawo n'addayo eyo aya kyetegeeza yali culture taddayo kufumbirwa nga bwe twalaba nti balina zi culture zaabwe engumu nga zibakalubiriza mu bulamu nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agenda nga zibasuuza ng'omukyala bwe yagendanga mu mbeera ze ez'omwezi bayinanga keji enyumba gye kikomeye gye kisembe eri kubabangako ka keji gyasula tajja mu nyumba nene paka olwali terera nga avudde mu periods nabbi yabagamba nti eyo nedda tubeera naye mu nyumba tulya naye tunywa naye kacyayi netusaaga okujjako okugenda gyali kyekyokka ekiriwo nebirala babeera eno n'abasuuza kalikya mwabagamba mbulusomesa kalikya z'abali omukyala we yafiirwanga bba Allahu akbar enebisiraani musajja kufaako atya ng'asula mu kakeeji ako okumala omwaka teri kizigo teri kunaaba tokyusa lugoye ate ekyali ng'ekyomutaana omwaka bwe gwaggwangako nga bamuleetera obusa bw'engamiya nga bwesaaba nga bwekaleeta amazzi anaabe ebisiraani kati nga baleeta amazzi ebizigo engoye ng'akomawo mu bantu ebime kyeyini za zaabu nabbi n'abagamba sallallahu alaihi wasallam nti aa giba myezi era nnaku kumi gyatuula ate teri amugana kunaaba ate tagenda mu keeji yagenda abasuuza kalikya yabasanga naze enzibu abagamba nti tusomesa kalikya z'abawarabu wano tubaga nti tusomesa ddiini ya Allah wano abawarabu balina kalikya zaabwe nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah namusaako Quran natandika zibasuuza nyingi nga twatandise kuzisoma nawe omusomo mulamba guli awo kalikya yabasanga nazo ekyo kifu ekyo mukiveeko ekyo olwo byakendeezaako abaali bagaba periodi nene olite ate waliwo byayongerako ye nti ako katono olite kati kalikya kirala n'eddiini kirala naye wano wetuli mu aya eno kasitanga omukyala baamutanga mu jahiliya period mu kalikya y'ekiwarabu nga takkirizibwa kuddayo kufumba ewalala wonna era nga bba alina right okulumba n'ekitala bwekiti ekitimagana bwekiti wawasiza bwaki era batugamba nti Saad bunu Muadh yali mukambwe nnyo ku nsonga eyo kusanga ne mukyala we gwe yata olwokuba okitegeere ate ejjukira yali mulwanyi
ato lusinge obe atwala omukyala nga toli mutendeke bulungi mu byakulwana ato dakika ziwera kati Allah naga nti abangi bwoba omukyala omutadde ne wabawo omwami omulala agala omutwala kiwali buzibu muleke oba noyagala omuzza obusiraamu bukiikiriza wawula ekyokuba nti waliwo omukyala omwami omulala agala omutwala ekyo kyaliwo ne leero wano waffe mu Uganda omwami bw'atwa omukyala tayagala afumbirwe bawulira nti afumbiddwa ng'atajja akleyiminga we mukyala wange wabbye mukazi wange kyokka yamusulawo dde emyaka kumpi 8-10 kati no naamulemesayo gy'agenze mu bufumbo obupya ate ogenda mumuzaayo ogenda kuddawo muzaana wa Allah oyo ku yawmul qiyama twamukuwa ne bigaana n'omusula muzigo n'odduka mukazi wattu n'abiramu emyaka 3-5 olidde kati ate ofunye owulidde afunye omwami omulala oyingidde bukyabuta kati ate omwami obutonde bwe bwamanya nti omukyala aliko bakuba endere banange ono aliko abawondera sijja kumusobola nze kamulekere babbaabe abo tubalabyeko bakazi battu n'asigala mu sitenseni eno tagenze nino tagenze muleke twamukwa n'omukwatamu n'akwokya noota kati ate afunye omulala musobola nti ate muleke abamu oluusi kige ne kikwatagana nange omumami babaana wasa omukyala abuuliriza ti waliwo omukyala gwe beetabye bati ne bati banga mumanyiiko mpenyala muwoowa totegana mubi shiitaani shiitaani yennyini kubanga oluusi bigana bikwatagana ngaolu tamanyi nti gwabuuze yali bbabooli n'amutamisa n'amwogerera amafuukule ekyo kyabulabe kyabulabe oba kimugee nti jjafuna abalala bubuuza ba x obusiraamu ate bukkiza obaddira singa muba mukizudde nti muyinza okukwatagana kubanga oluusi obufumbo buno ekiyinza obuyiwa oluusi buto bwe muyitamu emyaka 4-5 ne mulaba nga nsonga yali ennafu naye ngaoli akyali ekata oba ejordan kyowe jyamutudde lwakuba nikeddamu bupya tokuba bukubi simu nti linye ennyonyi nja kukima entebe nika eddamu bupya buli kimu amahale okuwoebwa ogenda mbazadde abajulizi byonna tubiddamu bupya so si twayawukana naye nagenza olala kisoboka kankuweereza tiketi anti kati bakola kankuweereze eza tiketi nga mwana muwala ayogera lunaku lwatonya ntebe ng'eggaali eyingirawo tuba tuddamu byonna bupya obusiraamu bwakkiriza okuddira x bal ate bukikubiriza nnyo ate wane waffe lutalo lwennyini ekireeta abantu okuba nga atya nnyo x mu kaseera wano nga twawukana twogera bingi nebisongola mu kaseera k'okwawukana weegenderezanga nnyo olulimi mu kaseera k'okwawukana ebigambo biba bingi tayimu etuuka mu maaso noyagala tomuddire naye nga bewayogera byokka bikulagabula nti mba nkagudde nnyo nga n'ebingi ebyo byogerwa 90% kutemerera kubanga omuntu wakyawa ekintu akissaako n'ebitaliiko n'ebiriko nga kaali ka 2% ye abyogerera mu 50 oluusi bayinza okuba yaliko n'ensobi n'alaba meseji y'omukwano omusimu yamukyala we ayina abasajja esimbu ogikebera muli abasajja oba bameka ayagala ono ayagala ono naye nga ka meseji kaali ako ng'omuntu aseerera n'akimuteekako bwe kiti kimukazi alina abasajja bangi obwo bulimba kati ebiseera ebisinga ekireeta obuzibu ne ba x ebigambo ebyaliwo nga mukulozinga obufumbo oluusi bisukka nga tebiri proper si bituufu buli omu n'atemerera omwami n'atemerera omukyala n'atemerera
kyovulaba mukwawukanaawo asirisa asinga asirisa akolaki omukyala bwakwogereranga mafuukuule ne bakubuuza bagee nti byonna byayogedde bituufu full stop wangi byonna byebagambye bituufu sina kyenyongerako basi kimala waliwo bano bannaffe abamu batabuka mu bufumbo nga bagenda mu kamera gwe bagamba nga bugaye nti byonna byebagambye bituufu sina kyenyongerako full stop tototola kakati wamanyi kakati wallahi ekyo yakimpayidde ensonga eyaliwetwetaagaebyo ebbanga lye mumala nga mwaliko babiri ne mujja engoye ku mubiri mulina okuba nga wubawo emmizi y'ebigambo mubimire ebimu byammwe babiri mubisirikire abantu bwemutuuka okuteesa kubanga okwo kuteesa tekuliiyo ku muntu mulala yenna kabe taatawo kabe maamawo kabe brother wo kabe sister wo n'oteesa notuka kulevejja engoye zonna ku mubiri n'ozisa wali tekisoboka kati gw'oteesezza naye ne mutuka kulevaeye okukola ekisembayo mu nsi yonna kujjako ngoye ne ziteeka wali ne wabanga akunyiizizza mira kubanga mwatuka ku kinene so si byonna kubijjayo waliwo batinkula bedroom yonna n'agisa ku muzindaalo bedroom eyo yammwe babiri khalas togijjangayo bali n'ekisinga obulungi sirika baabuuza omu ku batusookawo abalongofu ng'alina obutakkanya n'omukyali waka ina obutakkanya n'omukyali waka nebambuuza naye wa kiki ekikutabula n'omukyali waka aga ensonga z'obufumbo zange ate nzibu njogere mu bantu zange ne mukyala wange sina kyenjogerawo kati newaita ebbanga obufumbo ne bufa ne buyiika nebabuddamu ne bamubuuza kiki ekyakwawula n'omukyala oli sinza kwogera ku muntu gwe nayewukana naye kigambo kyonna ezo ansa ze yagabanga wali yamira agamba nti oli ensonga zaffe ababiri mu bufumbo bwaffe sizoogera bwe bayawukana soogera ku muntu gwe nayewukana naye ekigambo kyonna byali wakati wange naye awulite abafumba basinga nga bafunye obutakkaanya naddala abaserebulities abo kamera nejja ekimu ku bintu by'obulabe mu bulamu bwe kamera eyo buli wagikutunuzanga mumanya owedde kyoyogera sirika wadde owulira kikusima wano bakikutemeredde si kituufu sirika olina right munnamawulire okujja n'akubuuza nti oyogera ku nsonga ki bweti ne bweti n'omuddamu nti siina kyenjogerako amawulire nagasoma nga manyi nagasoma era ndi radio presenter by professional sigwamu bigwe ate ndi producer n'omugamba nti sirina mbimanyi byombuuza naye siriredde kubyogerako stop takkirizibwa kuddamu kujjamu kigambo kirala mu mateeka era omusiba olit bwe bakimanya nti olina problemu z'obufumbo bakeera ku geeti kamera ziti gwe n'olwozambu banno tikuliko muno n'ogu kuleetera bizibu mu kaseera k'obutakkaanya ojjukirangayo nti ate muyinza otutuuka ne mukkaanya yogera bitono mugende okukkaanya oba oli awo nga byali bitono byangu byakutunga naye bwe oba okiyuzizza kyonna n'okimala okitungika kyolaba oluvannyuma ebiseera ebisinga expe twogerako kizibu okubazza kubanga twayuzaayuza ekintu kyonna ne tukimalawo onoonyewo okutunga newootaatunge newakubula byonna byayulikayulika naye ate munanga abataasoma bakitaffe bajjajjaffe baali babitegeera ebyo ng'ensonga z'amaka ziba zaabwe kyovulaba osanga edda wasanga omukyala ngewahaaji wano yazaalawo abaana bana ne baawuka n'agenda ewahaaji n'azaalayo basatu ate nakomawo n'azaalawo la mukaaga kubanga bo baali bamizi baga nti wakati alinawo basatu si bahaaji
kalatu omusanvu guddako gwani yugachaje kiti ekyo nga yagenda ke wala nafumba imyaka emirala nga mukaga nazalabi basatu niyo lukwa bubayite bayuza nnyo kintu nibalaba nga ati neri avuddeyo nga ati waliwo n'abaana be n'aba basatu jangu nabo okunoolere ne bano nadda okulera bano kwe kubawo abalala ate musanvu abedda abataalina madiguli niyo olwaleero olufumbo olwagira mulankadi social media buli omu ngaayogeramu n'amafuukule songa kisoboka okusirika nitugumiikiriza kubanga shaitaani mu kaseera k'obusungu ekuleetera okwogera ebitaliiko mutwe na magulu. Babu Raja, guno mulyo ngwogera kuba X, ekigambo Raja kigeza rujun okudda. Uganda kaita akadda nyuma. Katulabe amateeka agafuga okuzza ba X. Naam. An Imran bin Husayn radiyallahu anhuma annahu su'ila 'anil rajuli yutalliqu thumma yuraji'u ولا يشهد فقال اشهد على طلاقها وعلى رجعتها. عن عمران بن حسين رضي الله عنه انه سئل عن الرجل يطلق ولا يشهد ويراجع. عمران بن حسين صحابه النبي صلى الله عليه وسلم عمران بن حسين يصحابه النبي صلى الله عليه وسلم bamalaika gubatuliranga salam yeka mubasahaba banabbi sallallahu alaihi wasallam yaine kitende ekyo bamalaika bamutuliranga salam ku streets zo Madina khala sala yakimwa bamalaika bamutulira salam ekibuzo kiri kimu ngabalaba naye nga tebali mu kifaananyi kyabwe kubanga mu bulamu buno obw'ensi tuyinza kulaba malayika mu kifaananyi kyabwe era bwobalabira nga babika nomala omutunulako bwoti nga Allah yamukola wenaffa bufi tosula kuguma wabulaba yeekyusa Allah yakulaba malayika n'aba w'ekitendo tibasobola okwekyusa n'amajini n'agakola n'aga w'ekitendo gasobola okwekyusa binadamu namukola nga tekisoboka kwekyusa kubanga ekyo kitiibwa okwekyusa si kirungi kya wansi ate walaqad karamna bani adam bani adam namutonda nga wakitiibwa fesitukyuka mbwagire mu mbwa mukapa musota tekisoboka niba malayika yabakola bakyuka nibakyukira mu kifaananyi kimu ekyebbeeyi kya binadamu amajini n'agakola nga gakyuka gugakyukira mu byonna musota ngo muntu mbwa ekyo kitiibwa ekyo gwegire mu mbwa tihaji wuuyo si kitiibwa n'akatono nam fena tukola olw'ekitiibwa ekingi yatuwa tekikyukakyuka bamalayika n'abakola nga bakyuka bakyukira mu kifaananyi kimu binadamu bwe tibakyukira mu musota wadde engo wadde omushalo ate ekifaananyi kya mwami akyukira mu kifaananyi kya mwami kubanga era amajini ge gakyukira mu kifaananyi ky'omukyala nalulungi bakozesa ensobi nze kendabye ku nalulungi ono ali mu nzijako aliba mwana wa mwana kumbe ogenda gwa mu bwenzi awulite kati Imran bin Husayn sahaba mba sahaba wa nabi sallallahu alaihi wasallam yali faqihu faqihu mamukenkufu mu dini kati yawangala nnyo time netuuka nga musomesa wa umma abuuzibwa n'ebibuuzo kati su'ila Imran bin Husayn radhiyallahu anhu bambuuza ekibuuzo ku mwami ate omukyala ate n'amuddira naye nga tewali na bujulizi tajutadde ku bajulizi ogaba talaka tewali bajulizi ali namala n'amuddira ale tewali bajulizi n'agamba Imran bin Husayn nti mu sunna kyandibadde kibaako abajulizi jjukira nti mu kuwoowa abajulizi kakwakulizo
bwetuba tuwoowa abajulizi kakwakulizo naye mukuta abajulizi sikakwakulizo ngaote omukyala siteeka nti ogaba talaka sheikh abeerewo ne muzadde we ne gundi bonna bwe kiba nga waliwo obwetaavu kisoboka kigwana bugwanyi naye mu kuwoowa ako kakwakulizo walina okubaawo abajulizi nga nabbi watugamba sallallahu alayhi wa sallam ti la nikah illa biwali wa shahidaini adilain obufumbo tebubeera butuufu okujjako nga lwagaba n'abajulizi babiri ate si kulonda bulonzi gundi jangu obeere omujulizi ne gundi adilain banadini waliyo omuntu gwe bagamba nti agenda kujjanga mujulizi n'omanya nti batusinze kati okubanga olina omusango mu kkooti ng'oli mu bajulizi be mulimu seeka sudayisi oba okyawoza ayinza okuba obujulizi obufu oyo ne bwogenda mu kkooti yaawo nagamba nti mu bajulizi boono mulimu imaamu emaka sudayisi aga nti bano basinze omusango kubanga ensi yonna abawarabu abafalansa abazungu abaddugafu twakakasa amazima ge emyaka gyatusaalizaawo abakubanga yali mulimba singa lwamugobawo dda ku bwayima kati amakulu abanaakolanga abajulizi bateekeddwa okubanga bwomusimbawo bwoti ntyani nti gundi nti tufudde aba alina oyo tetugenda kutegana kuwoza olwakulaba seeka sudayisi mukamwa agee nti nze naliwo oyo ngatta ate ngoga nti nedda kati waliyo abajulizi nga Allah yabawa kabul talaqatu lumma bilqabul nga umma yonna yakakasa nti oyo talina buzibu bayogera ekigambo baasi nnyo oyita omujulizi lwategana nywa enjaga oluusi ne zivaako kati oyo ajulira kyoyo mu kuwoowa abakulanga abajulizi sikulonderera nabo balina okwakulizo naye mukuta mutalaka si tteeka n'okuddira x naye okuddira ba x kwa mirundi ebiri waliwo okuddira x ng'obufumbo bwaggwawo n'agenda n'okgenda newabawo okumuddira ng'obufumbo bwaggwawo naye nga mbadde mukyali intach mwezi gumu kitundu ebiri oyo mwezi gumu kitundu ebiri tewaliwo nika okukwata obukwasi motoka yo bakapikiko mama mina tuula tugende eka tuula tugende ewakanze bulwe mu buganya otambula nga toliyo kati obwo mu myezi egyo tewetaaga bujulizi tewetaaga mujulizi n'omu ekibanga waliwo obwetaavu osobola okubaayo n'omujulizi naye si tekikakata ye hadithi ya Imran bin Hussein kiri mu sunna okuba nti oba onoota omukyala wabeerewo omujulizi era oba osazewo okumuddira obeerewo omujulizi naye bwekubanga kuddira kuli kwetukusoose kuli nga mwayawukana dda oluusi oli n'agenda na mirimu gye alina kata ali kontrakiti ya myaka egi abamu bali kwena ate oyo ye biddibwamu bupya kubanga okuwa kuddibwamu mu bupya era yeetaaga abajulizi ye naam damhari عن إمران بن حسين رضي الله عنهما أنه سئل عن الرجل يطلق ثم يراجع ولا يشهد فقال أشهد على طلاقها وعلى رجعتها إيه أقامت أشهد على طلاقها بومتا وان بدو مجلس شنو السنة أتوه سازوك مزة نغا إميزي ساتو تجنقواك وان بدو مجلس oyo omukyala gwe twogerako gwe bazza nga tewali bajulizi yaba akyali mu periyodi y'emyezi esatu mwaedda kubanga aba akyakubalibwako 50% nti mukyala wo era osobola okumuzza n'ekigambo oba n'ekikolwa oba mumukwatako enkwatako ey'omukwano oba kugenda naye mu bedroom kabakabona akalaga nti okumuta kusaziddwamu نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه لما طلق امرأته قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر
مُرْهُ فَلْيُرَاجِعْهَا عن ابن عمر رضي الله عنه أنه لما طلق امرأته قال له رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر مره فليراجعها عبد الله بن عمر تبني وعمر بن الخطاب وكبيري سكند بون رضي الله عنه بمتان عبد الله بن عمر تنجا أبا مكباري أباتو نبي ويبيري له صلى الله عليه وسلم نبس ما يري من ينج بماما أبا زينبا نابتباني أبا زينبا مسائي مطور توفقي bahajati mama abazini ba musayi muto tubetaga sinza bagoba ni darusi tujwe kuchitiba banyabo oba kutegera ruzungu manyi tuli ku university omchala jana akana kamune keti kadira sayonna buli omuna vaunga yeso za bwesoza ari ne kino tuchiige wali abana batajja mu muzikiti bomanya nti omwana wali stable ni nnyo linda kumuleta ave mu stage eyo bwana abira stable ni natawanya muziki tigonna naba masimu anti muri muyimiride muri muraka musi muri ku mikono mugizinza jalonda londa masimu na afuruma muziki ti bantu nibasale so anti wakati simu yanga jitutewa naji sana audit bishiba anti omwana wali stable ni nyo kwanga wabawo age stage ngali stable nate walu atelera walu obanga mukabi nyo tolita ku muzikiti boze katono muveo kusinga kutataganya abantu wabagenda mu bitano ninga omuntu abatabula wa kilo nya no weziti nya nam gakati Ibn Umar radhiyallahu anhu aina qissa edda nnyo eri ku bavubuka yawuwa omukyala nga tatawe tamanyi jeno Umar ibn al-Khattab saabalwanyi agenda okuyita kazigo omutabani jasula nga lwakawala anti wayi mutabani awatu ono tinawooye nti wooye mu famire ki n'agimubuulira nga taata tajagalira kuddala kanti mwana nga wanzise iyo famiye yawoye mtye ja ogena muzayo ogenda ku muzayo zomwana nga bazukuru bangu tenza kunzalira bazukuru okyo bava mu iyo famiye tata mukazi wange mwagala tena jalaga nagenda ni wete banga nadanga kawala wekali mutaba nina kugamba nti mukazi wange mwagala bechasuka ye jeno tiyamenye kana mutabani ga reporting ewo mukuru sallallahu alaihi wasallam ti mutabani wote yakola bwati ne bwati mu family bwati ne bwati ati family ina problems bwezi ne bwezi nti abazukuru bange kufuna obuzibu nabina wuliza order ti amute Ibn Umar yawuliranga omukuru alagidde na mta kubanga sallallahu alaihi wasallam kasita kiyingiramu yayogera ekisembayo mpuzi nga tuli mukiriza kati ati bagino kizula nga yamutadde ali mu mbeera ze za mwezi namuga nti muruhu faliyurajiha dayo gamba omutabani asooka kumya omukyala wadiwo mistake tutereze talaka naye nga ati omukisa gwe twafunamu atusomesa yennyini gwe byaliko panga Ibn Umar yomu kubasomesa ba umeno abatawunyikamu katika iso ye soka mnumu vyo kuiga. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yatuka kumuzigo kwa mutabaniwe budala. Nga wali waka wala. Te ya munenya kuwasa nga tamugambi. Yabuza uwaje mufamireji. Lwati te ya munenya anti owaso otyanga simanyi. Kuhanga musharia sinsobi. Lwakuba te shigwana nyo kubanti owasa nga tatatamanyi. Naye ti yakimunenya kubanga akimanyi ti is mistake. Kati kwe kumubuuza wawasiza mu famire ki. Kubanga jukira bazukuru. Katugenda mugenda kutandika kusula bazukuru. Bazukuru bange.
nambulira family ngeri complicated nye inemize mizibu zibu ekigoberera ekisikirwa kati ngobusezi obusezi simuze gwa kuva ku manguru osiroza nti mugwa kusaga gugumze tuwira bila nti abazukuru bano eno gende lyo kuchala kubujaja siwe kiri kubasiga ebyo ebintu mulimu eddakiika ensimbu zigenda zigoberera bweziti kati kwe kubuuza nti wawasiza mu famire eki bali basajja bakugu mu ddiini kino ekitalina problemu yakibuka saa tuyenega ti owasa otya nga simanyi mwana omulabi abaana b'ennaku zino yaako yakabuuka ng'amanyi nti ono ayina akawaayiro mu penal code akamuta kati kandabe gye yazze omukyala oba tunaayitawo ekyokubiri ekituyigamu talaka eri mikono gye yawoowa si taata si maama simanyi bulaza wange omukulu eyampeerera simanyi bikoze bitya agaba talaka yenanyini mukyala tyo bulaza yampeerera okuva ku P1 paka university kati bukyaŋŋamba kyonna nedda umala omumanyi gwe yandibaddaga gwe muwala va wano yagambanga mutabani we nti omukyala muwe talaka gumu envukaganizi mukazi wange mwagala talaka oli yagiina eyawoowa nyini mukyala si family members si kiki kubanga olu family members batabukira omutabani nti omukazi fe tumugobye omutya olit n'ebino ebyaffe bye tuweereza umma tayimu etuuka nga oli property ya umma nga umma yesalawo omukazi gwonoowoowa aigati oto tumuleetera agenda tutawanya tutuleetera naye mukuta wadde umma yonna weeri ono ennyini mukyala yata yalina powers so ku bukambwe bwa jeno umar radiallahu anhu n'ekitiibwa kyalina mu umma yandibadde akola old age gwe muwala gweva wano naye bali bamanyi fiqhi tyono mutabani yasalawo ekisembayo mu kuta omukyala ekyokusatu kye tuyigamu nti omusomi w'eddiini yenna ayina okuwa ekitiibwa amusomesa eddiini ibunu umar we yawulira nti nabbi sallallahu alayhi wasallam alagidde omukyala teyasula teyasulawo kinabbi agambye sallallahu alayhi wasallam nti zinga nankani engoye zo teeka mu keesi yita wano kati ate nabbi n'akizuula ngaolwo amateeka ge babuuse n'agamba nti sooka omuzze tuteeketeeke amateeka kati lwaki omumanyi nalesa hadithi eno tiyamugamba kuteekawo bajulizi ng'ata amakulu okuteekawo bajulizi ng'oyawukana n'omukyala oba ng'omuddira si tteeka wabula ate ku mulembe guno kikulu omulembe guno nga tuwoowa nga tuta nga twawukana mu bufumbo ne documents zeetaagisa kubanga obuyaaye bungi obuyaaye bungi mwawukana n'omukyala n'akimanya nti wawooyo omulala najja namukuvumiraku kazigo yomwapangisa nze oyo bba wange wakimi ekikuba wange n'akutabula n'omugole omugole n'atabuka kati n'odda ku bene omukyala buli watabuka ewaka tofuna mirembe mwanange era abakimanyi bwabayagala okutabula agenda mu famire buli wotabuka ewaka mu kkubo watabuka ku mulimu watabuka buli kimu nekikutabukako ofiisi neekutama emirimu negitabuka tabuka zonna adayingiza ssente ku balansi nga bitabu byonna bitabuka waka era bamaama bajja tibaffe mutuyambe muleme tutabula kubanga otabula bingi ye noobeera nga gwe gm ku mulimu sasipe zifuuka sasipe ne mutali kantu agenda asooka agire weeks bbiri ate without pay saala kunzanyirako kubanga omuntu kuliko ebintu bingi ku muntu kuliko ki ebintu bingi ddamu hadithi wan ibnu umara radiallahu anhuma أنه لما طلق امرأته قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر مره فليراجعها حديث تلابي ليرو زوجي لكوبا اكس إلا نغا تلابي انتي أو سلام بوبا اشتا وصلوك مود ديرا
so singa wano mu Buganda Kingdom baga nti akadda nyuma mwana wange kabi nnyo kassa Abusiramu tewina buzibu kukadda nyuma era ne ex tekitegeeza nti omuntu oyo mufu nga bwe bakivunula ennaku zino kisoboka okubanga yalimu empeke n'okusinga b'ogenda ogenda nabo abapya wabula tulabye nti obuzibu obusinga okubaawo twonoona nnyo mu kaseera nga tufunye obutakkaanya bwe ba mmotoka oba ogikubye ekigo nga n'abagolola tebana be batandikira bagitunega nti atotegana tufune butandika kugizaawo kati ofubanga okulaba nga tweyonoona nnyo kyangu nnyo okucya ku makya ng'atweyogola aba gumukwatagana naye nga mbulamu bwe olaba oyo gwe olina okukwatagana naye mutambule naye ate wayonoona nnyo olulimi inshaallah barakallahu fikum wajazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam. Imamu nsaba kumbulirako kuba ahlul kitabi abakirizibwa okuwasibwa bakyaliwo ku mulembe gwaffe guno oba ahlul kitab ekigambo ahlul kitab kitegeeza bannannyini kitabo bannannyini kitabo era nga bamiteeka ebiri al yahudu wan nasara abayudaaya n'abanaswara abayudaaya be bakkiririza mu nabbi Musa alayhi ssalaam abanaswara be bakkiririza mu nabbi Isa alayhi ssalaam naye nga bonna baabula baava ku mulamwa gw'abannabbi abo ekibayisa bannannyini kitabo bannabbi baabwe bombi Allah yabawa ekitabo nabbi Musa alayhi ssalaam yalina Tawrat ne bagiwakanya nabbi Isa alayhi ssalaam yalina Injil ne bagiwakanya kyekibayisa ba ahlul kitab bannannyini kitabo ekyava ewa Allah nabbi wamwe nabawe namuwa ekitabo ne mukiwakanya ba ahlul kitab bannannyini kiki kitabo Al-Yahudu wa Nasara. Al-Yahudu bobi waga antwa nabi wa mutufye nabi Musa alayhi salam. Ibisiga debyo na bulimba. Ati an-Nasara waga antwa nabi Isa alayhi salam ya mutufu. Ibisiga debyo limba. Nyinga tina uwe njili babula. Injili ya tuogera kwa siye Baibuli. Chiri chitabo chitala nyo. Hira shavao ni Tawrat. Nezabur nebibulira mu Qur'anul Karim ebyo nebitibwa al-kutubu samawiya ebitabo biva mu gulu ebitabo tuyina ebitabo bingi nnyo mu nsi muno ebya biology ebya geography ebya history twala tugene physics chemistry ebitabo ebiva mu gulu byo bitono zino field endala ojja n'owandika nga bw'oyagala ne al-kutubu samawiya ebyava mu gulu ebyo ebina Qur'an Tawrat, Injil ne Zabur. Nebide bila byabulira muki? Mu Qur'an al-Karim. Kakati okuwasa abatali basilamu. Qur'an Allah tugantu wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Timuwasanga bagata ku Allah tabaraka wa ta'ala mpaka nga batodde shahada. Yonno nga tunatuuka neyonna. Wala no muslimu yenyini omuwa saati na baba tugana mala kusengeja ngati wala ilaha illallah ni waganti omulabo yontie yezubeda yihafisa nisoka demokebere yeye kenyini dini eno tunatambula omusanga yihafisa ngati obusilamu buganti aliharam tumuwa ninga yihafisa olenkwata yedini enyambala huye kiragenze mu night club uyo ayinono abukira mwami ono abukira olita oyo muleke naye nga asale swalezi bakuganya oyo wala ilaha illallah ni waga nti muleke ogenda kugwako enyama ku magumba agenda kulwaza obulwadde bwa pressure nga tonnabufuna ne sukaali alinye olide mwana kati waliwo aya eri mu surati Maida egaa nti
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم والمحسنات من الذين أوتوا الكتاب تنابا شالا yogera ku bintu bingi okusala ebisaliddwa abatali basiraamu n'abakyala abatali basiraamu mbibakkiriza eyo aya yakwegendereza eyina ensonga zaayo yakwegendereza eyina ensonga zaayo era erina okutunuulirwa era eriko ebigambo biwerako bamanyi nam ebigambo byaffe ku nsonga eyo nam assalaamu alaikum warahmatullah ono agamba nti imaamu omukyala wange yangamba n'amala n'awulira nti nawasizza waakiri bombi mbafiirwa oba lwakiri bombi banfiirwa okwo si kunzita imaamu mpa ku magezi oyo omukyala mwagadde omukyala mwagadde nnyo mulungi bwe tuba lutala amanyi okulwana Cold War. Kakati nawe sebo bobo oli mutitizi kuleva eyo togezanga n'owowa kawulit ekyo kigambo bakigamba omuntu n'akikkiriza kaba kabonero ka butitizi ewakwena kuba musajja era omusajja okuwasa abakyala basukka ku omu erina kuba mpologoma alipo tusobola kubeera mpologoma tutegananga olidde oba tusobola kubeera mpologoma tutegananga mpologoma ebeera mu kibira omwo nga ye king olidde ensolo zonna endala mweziri eziraba n'eziyitako ye king oba tusobola kubeera mpologoma tutagana kukima mwana wabendi mulala wakubiri wakusatu ate empologoma eyeddembe bakitaffe bwe baali bajjajja baffe hakkize essatu mu nyumba egi nga temuli ava mudoboozi nga temuli yanza va mudoboozi mpologoma eri awo nga tabogula na bigambo bingi naye weewuunye nga alina basatu avuga kagaali muvuga emmooka za miliyoni 2 n'akakyala kamu katulemye okufuga kamu musajja mukulu eggaali ogimanyi ngaasibako ejambiya ku kaliya nayingira ennimiro olidde kati ono omwami mutiitizi nnyo era ekituufu tawasa olidde naye oli omukyala ye asala magezi kukuuma maali ye naye tulowooza mu bwaliwo ekiriwaawo kati naye oba otiitidde baasi bannange atalina mugongo tawasa mukyala sukakumu tukutte omwana waffe omuwala olusi akava ku senior 6 oba yunivasite alina ebintu bingi mu bwongo byategekedde bba kati ati aja tajja kumanya nja kujjayo ekiro katono nja ewaani ebyo mbu nja kujja misana tebiriiyo omwana oyo omuto gwe tukuwadde alina essuubi nja kukwata kubaze ku mukono tugende mu mmoolo tugende mu shoprite tugende ku kafe javas tulye gwate okukutabukukuse ng'ojja otutira omwana obwongo obwo bwonna omukwano gwonna ogwo ng'ogwonoona yonoona ebyo biveeko toyina mugongo sigala najja tiwa omutuula eyo tyajja tajja kumanya ewaani ani gwogamba eyo mbw ajja tajja kumanya todangamu kuba simu kubanga magrebi ewedde oba tonna tukakuwasa oba tonnatuuka kuwasa mukyala wakubiri oveeko n'ennyama egenda kukuggwako tosobola kuwanirira paliamentisi bbiri nga mulimu bamemba bupaliamentisi ne sipiika na bange nagenda kuzaala abaana nabo n'oli alina ekisooka omuntu anawasa abakyala abasukka kuomu ye kenyini naturale alina okuba nga alina brain ye nga ye mu butonde wano nga manyi okuzanya kaadi kubanga erimu tebeetagisa ate yairi mu kurani na hadisi bwongo tebeetagisa nnyo okuba nti olina amadiguli ku somero yunivasity esimanyi phd nani aa just one nga gomanyi engeri ozanyamu obuntu bwawo onaaba musanyufu naye olinaaba musanyufu
olite niyo batubisobola obusiamu bwaga nti fa in khiftum alla taadiru fawahid obwongo butono toyina mugongo tosobola kubanga mpologoma mu kibira ogu omusingi gw'okuwasa abakyala tukwagaza ogu kimala tetuddayo kunenya ffe kasi tuwetufunira yaje tinoga nti nawoye wuuyo baasi nga tukuta naye kulimbalimba abaana baffe omaze omuleeta omutaddeawo lindamu katono omanye hajati yali yanyiiga kati mpaamu omwezi nga sijja eyo obigamba nebyo nam ono ye ndoza mukyala obubaka bunaali mu butuusa wo imaamu agamba nti imaamu tusaba otugambire ku baami abo in bracket si baseeka abavubuka basusse obulimba batusuubiza nnika ne batatuwoowa batwala ssente zaffe ne bakyusana n'ennamba z'amasimu ensonga zirimu bbiri omwana omuwala ku nsonga za nnika yezimu kuba wala omutima kati omugambanga ng'osaaga ye bwemuteekamu ekigambo ekyo fokasi yonna agiteeka kugwe bw'ati kati ate nga bukyenkyambu wali osaaga wali olimba oba omukasuse wala nnyo mu ddungu omutima gwe era bwekyobula be basinga okugaa nti wamenya omutima omusajja bamenya omutima ogujjawa eri meto metallic naye bo lwaki gumenyeka mangu akuŋŋaanirako wenna bw'ati amagezi gwe byonna alaba gwe byonna mu byonna ekyokubiri essente z'omukyalo oluzitazaawa togezanga nozanyira ku sente z'omukyalo ozikwatako zaagazaaki hatta newaba gayinti kankweyo mpozi nga katini mutwala gumu ebiri naye nti kankweyo miliyoni ttaano olyeko zaaki zira zaawe tonnamuwoowa muteekateeka buteesiteesi sente z'omukazi ozaagazaaki genda okula ezizo okugjako nga mumaze okufumbirigana naye gwe kenyini okimanya oluusi gwe kenyini toli siriyasi ate omulaga omukwano obunno bunnanfuusi nabbi kyatugamba sallallahu alayhi wasallam nti ayatul munafiqi obumu ku bubonero obunnanfuusi obusatu wa idha waada akhlafa bw'alagaanyisa amenya endagaano naye wano waliwo akantu akokwegendereza nti ffenna nga betutudde wano tukola endagaano buli kanaku buli wiiki ne tuzimenya oluusi nkuba etonnye oluusi jjamu akusibye mufiiriddwa yadde yakuteeseteese nti enkyankeera gindi tugenda mu kyalo kukola ki ako si ke kaboneko obunnanfuusi akaboneko obunnanfuusi ke kaluwa mu kulagaanyisa n'omenya wakati nga mukola endagaano ye aba akimanyi tagenda gituukiriza tujja kusinkana ku asuli ku muzikiti gw'egindi ng'akimanyi agenda kuba namasaaka ku olwo obwe bunnanfuusi naye bino ebigwawo nga wadde okimanyi ojja kubaawo enkuba neetonnya mwoke yabisa omupiira mufiiriddwa ebyo biri oyo taba munnanfuusi naye obunnanfuusi bwe buluwa omukyalo omusuubiza muwoowa akutaddeko ebirowoozo naye nga si kyoliko oluusi abamu babasuubiza ng'amulabye alina obusente amusemberera bumusikeko bw'ati adduke eyo nifaq era agenda kubanja haqi ye ku yaumal qiyama olite bamasheekhe baffe abakyali abato abajja mu fieldi zino mwetuli abagenda okudda mu ntebe zino enkya biidhinihi tabaraka wataala mu bimu kwe balina okumanya okukuuma clean sheet tusaala tusaasire fenna kubanga abantu batereka history oli gena otutulantikaka nga buli gwotunako mumuzikiti omuyinako history omubi sisita weyo nali nyalamuwa ne mulimbalimba nemubako sente ate oyo haji muwala we okkakananga kyosobola kukola ddalasa awatuuka ku mukolo wali abavubuka nga watuuka ku mukolo abakyala agenda obatunulirako bonna nga yali asseeko nabo ekyama nga nakuvaawo buvi nga buli wakuba eriiso waliwo olwakuba eriiso waliwo olwakuba eriiso waliwo olwakuba eriiso waliwo kati aba nfudde kanve wano bagenda okugaa nti bannange sheikh gundi waali wano ng'akyaliwo
bamashekhi baffe abato ekisooka musooke muleke social media omale okukulaakulanamu n'okuggumiramu elimu omale okukulaakulamu ŋŋamba si myaka elimu olidi nosanga omwana tanaana kumera mannyo ali ku social media awala mpaseka gundi nawala mpaseka gundi nawala mpaseka gundi allah yakola elimu bwoba wakatandika okugisoma olaba ng'amanyi ennyo era atayogera kyoyogera aba mufu mubuze naye bw'ogenda ogirwamu otandika okusirika buli wogirwamu ennyo otandika okusirika kiki ekireeta akasiriikirira ako ozuula n'ovumbula ebirala n'osanga waliyo ekigambo ekirala ekyomumanyi gundi Abdurahman al Awza'i yakyogera nga kyawuka n'ekiwadde omanyi ekivamu banno bano baba ayogedde ekyawuka n'ekyomanyi oba osirika oga nti alaika ayina yoajja ensonga eyo yenna yakatandika oshobola abamanyi batuga nti omuntu atamanyi bwayigayo layini bbiri omubanga wala aba muzibu atamanyi bwayigangayo layini ezi mubeere wala mukambwe akaafuwaza avuge munabida mubuze shitan nanka olwokuba ayina layini meka naye bwezinaawera 15 ajja kulya nga takyayogera nnyo weziwerera 5 gwesanga tavaamu na kigambo mulinnya nako n'ogenda babisomesa nawo nga bifuna sirika busirisi olidi kati abavuka abatu social media sooka ogireke ye ndi banayembadde mukimanyi nti okusomesa irimu kuno mukulaba tutandikira mu kumuzikiti kusomesa bwana ku kyalo anaaba omusomesa omulungi eno osooka na bwana alifu edwa eyingira mumanju ey'okwebaka buno bubebi buno bw'omala noyingira primary bw'omala noyingira secondary so si kujja eno buzikutoopu eti bakuzimba kuva eri buto obwo obutoototo fenna nzira busomesa emakindi bubebi wahid ithinain thalatha aruba khamsa nebuzikwata edwa y'okwebaka obwo bwosookerako okuzimba brain egenda okwenganga abantu buli yenna agudde ogweno ku topu atabula butabuzi atabula butabuzi tazimbye madaala gano be namala okusoma ebuwarabu n'enzija wano nengenda ku university nkole mass communication nali njagala nnyo okula ku zi radio nziwano wentegerera nti osobola okubeera lekishara ku university ng'oli muto nakisanga wano eri tekiziba kikiriza bakuwa lekichara nga gwe kenyini omutunulako nga taatawo kati mbuuza aba wano ti ati ono nga kano nga bona ebensinga obukulu tya nti mukosi mu faculty mwe yabadde yeyasinze kati junior lekichara omwaka oguwedde yeyakulembedde banne mu faculty eyo kati yatandikiddewo okola ki okola ekikyalinga eri bakutwala ku primary osooka ozimbe wadde gwokulembedde wano wonna ekkola bamutaddeko mumahadi gundi kakati azze ku nankani kati atandisa okusomesa university iri musi yakusaaga nakusooka kuzimba kubanga okubuukira kuno ate kuleeta oluusi obutamanya ekisooka n'ekiddako oyinza okuddira ekiddako lina okiteeka ne wasooka nekyonoona nam ono imaamu agamba nti bwe mpowa omukyala nga nsinga ku myaka namulwa ntya tiwali buzibu ne nabbi sallallahu alayhi wasallama yamuwoowa mukyala we omukulu Khadija binti Khuwailid radiallahu anha yali amusinga emyaka 4 mu bituufu naye mu byamanyikwa yali amusinga ameka kubanga mu byasinga okumanyikwa Khadija ayina 4 nga nabbi sallallahu alayhi wasallama ayina 2.5 naye mu bituufu nabbi ayina 2.5 sallallahu alayhi wasallama Khadija nga ayina 2.9 si buli ekyamanyikwa nti kiba kituufu si buli ekyasinga okumanyikwa tikiba kiki ekintu kiyinza okumanyikwa ennyo naye nga si kituufu
Ekyasinga okumanyikwa Khadija yinaana radhiyallahu anha. Nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ayina 25. Niye ate ekituufu yayina 29 nga musinga ena. Sallallahu alayhi wa sallam. Ate nno kitaawe yasooka okukikola budala. Kubanga Abdallah yayina 20, Amina nga yayina 25. Nibazala Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tekiina buzibu kuwa wa mukyala kusinga emyaka. Kubanga obufumu tebutambulira ku myaka, butambulira mu kukwatagana. Era abantu ababeeru bo tebakiinaako buzibu. Kiri wano waffe mu Africa. Ha! Baana bange olutalo lwennyini mu famire. Basooka wa maama. Mutabani w'omanyisa agenda tukolera gwe. Aleese enkanga. Maama ng'akuyita. Basista baffe abo basinga okuba bakambwe ku nsonga eyo. Ffe situgenda kukkiriza mutabani wetuleetera nkanga. Muyite omugambe. Tuukewo omukadde nga etatabuse. Naye emyaka si kikulu. Okwatagana mu bufumbo kyekikulu. Ate nno mu byewuunyisa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam abakyala bye yasooka okuwa ababiri bali bakulu. Khadija binti Khuwailid ne Sauda binti Zam'a radhiyallahu anhuma. Bombiriri bali bakyala bakulu. Era kyolaba Sauda bwe yalaba Aisha azze ebiyungu ebibye n'abigabira Aisha kuba yali ku myaka gyakuli tayalinga. Takyayagala leso lingi. Ng'ayagala kimu kusigaza kitiibwa nga waba atambula mu katale muko munene wuuyo. First lady wuuyo nga Aisha ayagala. Asigaze kitiibwa nti muka Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama niye kumegana okwa gende wa Aisha yuuyo. Yaakya alina embavu ezo leso lingi ku leso lingi. Tuifena? Sauda binti Zam'a yali mukyala mukulu. Nambeemu nigwe yazaako bali bakyala bakulu. Kati nalyoka ayita Aisha namba 3, nalita Hafsa namba 4 abo bato. Ate Aisha ne Hafsa bawala bakwano be bajeno. Aisha wa Abubakar, Hafsa wa Umar radhiyallahu anhum jamia ekisemba Yusuf. Ono agamba nti omukyala akkirizibwa okwesabira obufumbo eri omwami. Ni Nabbi bamumusabako sallallahu alayhi wa sallam mu hadith ya Sahal ibn Sahal as-Sa'idi radhiyallahu anhu mpamvu ati nno yuli omukyala itasaga nga bitudde wano mu darasa bweti yajja n'ayimirira awo namugamba nti ya Rasula nyalumpowe mu darasa ng'ensi yonna etudde bweti va kukuwandika ka meseji ka WhatsApp bakaki ye yajja direct. Ni Nabbi sallallahu alayhi wa sallam namutunulira n'asirika darasa n'egenda maaso. Akasiriko ne kawanvuwa kati mbali batudde mu darasa ne wajja mukuba akanti ya Rasulallah. Omukyala oli atudde wali ayina ishu ye n'ekirabika nga tumwagadde nze mumpe andabikira bulungi. Ebigambo birabye? Iba nti ya Rasulallah golaika tokoze eki? Nze musiimye. Kwe kumubuuza nti oyina amahare gono omuwa yali musajja mwavu. Weewuunye edalasa ya Nabbi sallallahu alayhi wa sallam era ffe tukaabya kajanja. Yali atudde mu dalusu nga bw'ogamba nti nga yambadde empale nga talina saati waggulu olw'obwavu. Manya yali asibye enkutu wansi nga waggulu teri kiriyo. Kati ffe tukaaba ki obwavu? Ng'atudde tayusa dalasa za Nabbi sallallahu alayhi wa sallam oyo. Nkwandikenye bannabbi amukubira omulanga bannayimugire wano tusulire munamwe gundi. Namugamba nti genda ononye amahare odde mbawoowe nga tiwali. Namugamba nti iltamis walau khataman min hadid. Noonya ne kaba kaweta nga kakyuma okamutonere nga nti teri yagendanga nadda. N'agenda nadda. Kati opaka yamugamba nti ya Rasulallah eno enkutu yange gye neesibye bwe njimuwanga amahare. Kyatwesigalirewo. Naye nga weewuunye bwe basirikamu darasa ng'egenda mu maaso. Kati omwami ono ayimuka n'agenda. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'awulira ennyiike mu mutima tayambye musajja we. Agamba genda mumwite akomewo.
kaakati bwe baamuzza kumba obwedde bali ku naggagga bijodolo nga tebamanyi. Kasita yakomawo bw'ati nabbi n'akyusa sallallahu alayhi wa sallam ekibuuzo okkebera nga omusajja mugagga muvundu yali hafidhul Qur'an. Era namugamba nti zawajitukaha bima ma'aka min alquran, oyo okuva na leero nkuwooye naye amahale ge Qur'an giwakwata gyojo omusomesa. Obugagga bw'edduniya omukyala yali amulemye, wajja obugagga bwa Allah nafuna omukyala yali hafidhul Qur'an. Obw'edduniya properties, mataka, bisente byali biganyi. Kasita bakyusa question ebigati wedda ndi ku musajja mugagga bw'ati singa nziwange nti oli afizu singa nabamaze da. Era we tujja obujulizi obulaga nti amahale ga Qur'an agagaba bahafidh, era tegaba kitabo tikwata, era tegaba tusomeremu awo kugisomesa. Oli ekyokubiri tujja obujulizi obukkiriza omukyala okusaba obufumbo omwami gw'aba yeegombye, kiba kuba haramu. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yandigambye sahabu yontanga Umu Shuraik ti ekyo nyabo tukiddangamu kubanga nabbi tiyerabanga sallallahu alayhi wa sallam kiri haramu nasirika, siba kubanga kyali haramu yamige tukiddangamu ni yamuleka sallallahu alayhi wa sallam. Era nitujjawo obujulizi nti empeta ekkirizibwa naye teyina kakwate ku bufumbo. Kyolaba nze siri mufumbo ku ngalo yange olaba kani nankani gutunula olabe fe mudini yaffe mpita teyina kakwate na bufumbo, mpeta kyakwewunda. Ne nabbi yagiyina sallallahu alayhi wa sallama ku lugalo lwe oluddulira nasi ku mukono ogwa ddyo ng'ajambala nga kuliko sentensi nti Muhammadun Rasulullah, Muhammadi mbaka wa Allah. Kwaliko ebigambo bisatu nga baagimukulira mu factory ne basaako ekigambo ekyo ng'ajambala ku mukono gwe ogwa ddyo kulugaluliranye nasi. Era kyekyokwewunda kyokka ekyetusheyaringa abaami n'abakyala, ebyokwewunda ebisigadde byabakyala kubanga essaawa basically teri mu byakwewunda, erina mirimu kulabirako budde. Ebyokwewunda ebisigadde omwami tabibeera nabyo ku mikono, ebikomokome ebyo njegere na byakikyala baatuwaayo akantu ako mpeta. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.